tenazalo omwana teyenkana nkana naawe asula mu nyumba ya nyoko ne kitaawo ova mu bwenzi mu basajja oyingira nyumba ya nyoko ne kitaawo mu obuko teyenkana naawe ovanga ku muntu amazo kufumbirwa ne bigana ne wakane bamugamba tadda ne bamugamba ne wakatadda atandika obulamu ngalina abana baba nnyina mwe banyina mwe abatalina buvunanyizibwa be muyina okunenya tugezako kuma kuma abakyala abo butatuuka ku extent ye gamba nti beti abakazi emabegaawo basulanga nnyo abaana mu toyi abakazi emabegaawo basulanga nnyo abaana abakazi emabegaawo bajjanga mu nnyembuto ne tugezaako ne tuba kuma kuma bagumiikiriza ne bazaala abaana abo temukiyita kitono. Don't talk about single mothers anymore. Mubareke. Omuntu yake yali atuddeko muleba n'alabanga bayisaawo omulambo nti oyo alemereddwa. Ye ne bamugamba yingira yalina okwasama. Omuntu alaba bayisaawo omulambo ne bamugamba nti kati gwaddako okuzaala. Naye ne bagamba nti oyo afudde yalina okwasama. Mulekerawo okwasama mwe bawalamu abeefuula abatonga mutisinga n'emyaka. Oli kuno yenna ebbeere likukulukuse. Oli mukwegatana basajja b'abantu buli kalungi kwalina okajja mu basajja b'abantu. And then you have the guts talking about single mothers. You're the ones destroying their marriages. And you are here shouting about single mothers. Temuddamu kwasama. Naddala mwe buwalamu obutuula mu maka g'abazadde bammwe obutazaalangako. We have heard enough of your stupid stories. Mwara nyini mwamuli makaga.